Mpaawo bwesigwa bwa nkomeredde, eggooba teritaliza kibuule. Naye kamuli ka luyiira bwe katakusala kakusiiga omunyale. Ate era akasuka enkolombojjo mu nsagasaga ez'omuti oguvaako akabaani guli gwe mutegedde obulungi era bw'aba nga tanoze ggu ayinza okunoga emizima bwe kiba kirimba kubanga byonna bibeera wamu w'osanga omuganzakyalo w'osanga n'enjasamidde busa kale nno bw'owulira ebyo gwe tokuma kungu omubotongo lyakuma mu mulyango nkuwawaabidde takuviirako awo nze ndi magoma agavugira amabaka era buli lwe ndabika mba nzize n'ensonga kubanga bulijjo ekizeezengere kibaguliza okukaaba. Nze Munnabusiro Ssaava Bbosa Musisi mbabuuzaako, mbalamusaako mu ngeri ey'enjawulo nti mutya nno yonna gye muwangaalira. Mwebale kwekuumirayo era ne Nnamugereka tumwebaza abumbutayidde kubanga atuwembera ng'awembera omutuba. Bagamba obulamu mutuba, bw'otoguwembera togufuna. Yee kati nzize nga njagala kuwa enjawulo eriwo wakati w'omuggo oguyitibwa Ddamula ne Ssegulira ennume. Mpa enjawulo wakati wa Ddamula ne Ssegulira ennume. Eno y'enjawulo wakati wa Ddamula ne Ssegulira ennume kubanga bannaffe bangi eyo abasinga tebaawula miggo gino, tebabyawula bibabuzaabuza nate nga bw'oba ng'obuuliddwa kiba kyangu okukitegeera era kiba kyangu okubyawula. Eeh, kiba kyangu okubyawula. Kaakati ka nsooke okubategeeza nti Ddamula gwe muggo gw'Obwakatikkiro era guweebwa oyo Kabaka gw'asiimye okumulamulirako Obuganda nga Owoomumbuga. Bwe twogera Owoomumbuga tutegeeza Katikkiro. Katikkiro y'ayitibwa Owoomumbuga era tumuyita Kaliisoliiso w'ebyobuwangwa n'ennono, Katikkiro. Eeh, erinnya erya Kamalabyonna nalyo limuyitibwa naye lyatandikira ku mulembe gwa Kabaka Ssuuna Owookubiri olw'okuba nti olutabaalo olumu Katikkiro we Kayiira lwe yeetabamu ng'agenze e Busoga eyo yaluwangula era bwe yakomawo oba bwe yadda Kabaka n'amugamba nti n'agamba Katikkiro, Katikkiro yagamba Kabaka nti Ssaabasajja Obusoga bwonna obwali bujeemye obunywedde n'olwekyo ye ggwe Ssemunywa. Kayiira nga y'ayogera ebyo agamba Kabaka Ssuuna Owookubiri nti Ssaabasajja oli Ssemunywa olaba Obusoga bwonna obwali bujeemye obunywedde. Kati Kabaka n'amugamba aa anti ggwe Kamalabyonna. Erinnya Kamalabyonna ne litandika bwe lityo okuyitibwanga Katikkiro. Eyo y'ensibuko yaalyo awo we lyava Kamalabyonna. Otegedde ennono yaalyo? Nnono nga zino ozisanga mu kanyomero kaffe kuno kwe kwaffe akabeera ku NTV buli lunaku olw'e Ssande oba olunaku olwawangu. Olunaku olwawangu lwe lunaku olw'e Ssande mawulire ku mawulire aga NTV ku ssaawa emu. Nnono ng'ezo. Kaakati awo erinnya Katikkiro bwe lityo ne ligattibwako erya Kamalabyonna. Kamalabyonna ow'omu mbuga kaliisoliiso w'ebyobuwangwa n'ennono. Katikkiro kitegeeza kitikkiro, kiva ku kigambo ekitikkiro nga bw'olaba ekitikkiro ky'enju, enju bw'etabaako kitikkiro ekyo ekisolya ate eneekuuma etya abaamu? Eba eneekuuma etya abaamu nga teriiko kitikkiro? Noolwekyo alina kukuuma Buganda n'ebyamu. Aha, bamukwasa omuggo ogwo gwe guyitibwa Ddamula. Aha, muggo ogwo era gulina erinnya eddala guyitibwa Mbagambira, saagala bikubuzeebuze. Tewali njawulo wakati wa Ddamula ne Mbagambira. Eeh, nanyonnyola ensibuko y'ekigambo ekyo Mbagambira. Gula ekitabo kino Lulasangeye ojja kulaba Ensibuko y'ekigambo ekyo mbagambira. Kino kiba kya mitwalo nno kkumi gyokka ng'okyefunira. Waliwo n'ebitabo ebirala bye nnawandiika ate era nkyawandiika n'ebirala kati. Ggwe ogugwo gwa kugula bitabo ebyo obeere nga weekuumira mu kumanya n'okutegeera ebintu eby'ensonga ate ebitali bimu. Tegedde bulungi. Ah, kati bwe tuva awo Ddamula Ddabula tumumaliriza. Kati omuggo guli omulala gwe njogeddeko guyitibwa Ssegulira ennume. Naye nga sinnatuuka ku Ssegulira ennume, kansooke nkutegeeze omuggo guno Ddamula gye guva. Omuggo guno Ddamula guva Ssese era batabani ba Ggugu be bakuuma ebibira ebibiri ebivaamu oba ebitemwamu omuggo ogwo. Jjukira nti Ggugu ne Ssemagumba muganda we ba nvuma. Kati Ggugu yazaala abaana Bannoba n'azaala n'omwana omulala. Omwana oyo erinnya lye y'ani? Nja kumubagamba. Be bakuuma ebibira omutemwa omugga ogwo Ddamula. Naye nga bonna banvuma kubanga bano baana ba Ggugu. Otegedde? Ggugu yazaala abaana abakuuma omuggo Ddamula. Omuggo Ddamula manya ekibira omutemwa omuggo Ddamula. Abaana abo babeera eyo e Ssese era nabo gye bawangaalira gye bawangaalira. Abantu bangi babuzaabuzibwa wakati wa Ssegulira ennume ne Ddamula. Kati leero twagadde tubawe enjawulo yaabyo babitegeere. Aha, ono yagamba ono mukulu Kibalama Godfrey Mulasange munaffe wano ate mugundiivu ddala era ku mukutu kwali eh, ku mukutu kwali ogw'Olulasange ye. Kati ono nonsonyiwa ono akuba akuba essimu yantawaanya wano agiri bubi agiri bukiika simanyi kikyagamba akuba essimu akuba essimu akuba essimu eh, akuba essimu simanyi kyagamba naye tujja kumulaba. Ah, wama nzizeeyo nzizeeyo njagala kubategeeza nti Gugu ne muganda we Ssemagumba baabeeranga Bubembe era be bakabona ba Lubaale amanyiddwa nga Kawumpuli. Naye uh, Gugu ye yazaala abaana Mmondo ne Banoba. Mmondo ng'avunaanyizibwa ku kibira Luggo ate Banoba ng'avunaanyizibwa ku kibira Buwe ekisangibwa e Kkoome era bwe bataatemanga muggo ogwo mu kibira Luggo ekyakumibwanga ow'Envuma Mmondo mutabani wa Ggugu ow'e Bubembe naye ate nga ye Mmondo awangaalira Buswa eyo mu Ssese. Bwe bataatemanga mu mugga ogwo ogw'ekibira ekyo ekyakumibwanga Mmondo ow'e Buswa mu Ssese, ntegeeza ekibira Luggo, baatemanga mu muggo Buwe ekyakumibwanga Banoba era naye mutabani wa Ggugu omulala muganda we ye Mmondo. Eyo mu Ssese kyova olaba essaza lino Ssese wano litwalibwa okuba nga essaza ery'ebyafaayo ebigundiivu ebiguggubivu ebikakkavu ebinywevu eri Buganda kubanga n'omugga ogwo gye guva Ddamula. Naye nkulaze abavunaanyizibwa ku kibira ekyo ekibaamu ekivaamu omugga ogwo oba ebibira ebyo kuba biri bibiri. Omugga ogwo Ddamula ogukwasibwa Katikkiro gutemwa mu muti ogw'enzira. Ky'ova olaba erinnya lyagwo eddala era guyitibwa enzira. Ddamula eh, era guyitibwa enzira enzira muggo ogwo. Kale nno ensonga eyo bwetyo bweri. Ate segulira ennume guno gwo gwe muggo ogukwasibwa Ssaabalangira wa Buganda. Ekigwa nti segulira ennume etuule bwe kiggwaayo babeera bakisazeeko segulira ennume etuule era nagwo Kabaka agukwasa omulangira gw'asiimye oba gw'alonze okumukulembererako olulyo olulangira. Jjukira abalangira bo tebaba na kika babeera ne kye tuyita olulyo. Luyitibwa olulyo olw'abalangira n'abambejja. Olulyo olw'abalangira n'abambejja. Kati akulira oba atwala eh, olulyo olw'abalangira n'abambejja yayitibwa Ssaabalangira. Nga bw'olaba ebika ebirala byo birina ab'obusolya nti Lwomwa wa Ndiga, Namuguzi wa Mpologoma, Muteesaasira wa Ngo. Hmm? Kabazzi oyo wa Kasimba n'ebika ebirala bingi sigenda kubyogera ebyo birina busolya kati abo Ssaabalangira y'abakulira ab'olulyo olw'abalangira n'abambejja. Abo nno babeera bakojjange abalangira eh, mange mumbejja. Kale kati ensonga eyo njogeddeko ah, nempa enjawulo wakati wa sigulira ennume ne ddamula. Kati yensonga eyo gyenajjiridde ne bwenkomako awo naye nga n'ebyafaayo ku muggo ogwo mbibawadde. Kale mubeere bulungi era mweraba.